Bam Peter Dr. Kansi waliro dede mumagezi musibye mutabatabani bange ne bawala bange bamune bazukulu bange muganda wange obanga oli mpya ku channel yange eno nkusaba subscribing channel yange eno era we bange kunyumide nkusaba o sharing mmekwano jo tugenda kulaba emigaso gya Kayayana ebisele bisinga abantu banji temumanyi Kayayana obaba mumumanyi omuntu gwa Kayayana guyina enkizo nyinji mumikisa ku dunia ya mukama kuno. Omuddo gwa Kayayana gufanagana we gutyo muganda we gubeera n'obumuli wa papo Kayayana aleetera okubeera ng'oganja okubeera ng'oyaayanibwa mulimu abantu g'amazima nga temuyina mukisa gwa kuyaayanira ng'abantu tebabayaayanirako wadde ebiseera ebisinga bw'obeera ng'oli mukyala oba ng'oli musajja teri muntu atayagala kumuyaayanira. Buli muntu ayagala okumuyayanira. Ulaba ne waba mwana muto ayagala okumuyayanira, ayagala okumufaako. Era w'otamufaako ogenda okumekereza ng'akaaba. N'olwekyo ngenda bawa emigaso gya Kayayana. Kayayana ajanjaba ndwadde ki. Otudda mu bino ebyensi ebyemikisa omukozesa otyo okufuna ky'oyagala. Tugendanikira ku mukazi anoonya omusajja. Bobango ononya omusajja agenda okubeera nga akwagala akuyaayanire ogenda kufuna Kayayana kano ogattemu kasattira muganda wange obinaabenga ogameze nabye Kayayana njagala banjaayanire abeebule n'ebweya ono kasattira njagala bajjenga basattira busattize nga bannoonya niwe giba mirimu era osobola okukola wotyo. Nawo omusajja ayagala abakazi bakuyayanire nawo osobola okukola wotyo. Era Kayayana osobola okumusekula n'omufuula powder n'omuteeka mu bizigo n'obeera ng'omwesiiganga. N'abeera ng'asobola okukuleetera okuba nga bakuyaayanira. Kiba beta oba kiba kyankizo nnyo omukazi omufumbo omuwala anoonya. Nawo omusajja akola n'obeera ng'afazaali mu wiiki onaaba kukukayaayana. Ku mirimu gy'okola bakuyaayanire bakama abo bakuyaayanire bakozi banno bakuyaayanire ng'otaddemu kasattira babeere nga basattira okujja okuba w'amagezi okujja okukulaba ebirungi babikuwe osobola n'ogattamu muweebwa n'ogamba njagala banjaayanire naye ng'ate bampa oba nfunye bulungi oba tonnaba kunfuna ekyokulala bw'oddira Kayayana asobola okubeera nga omukazi baawo oba omukazi wo oba omwagalwawo akuyaayanira nga tumutadde mu bitundu bibi ebyekyamu otya bw'ofuna Kayayana ono n'omubeera ng'omugattamu kakwata nkoko n'ogattamu ne muweebwa ku gwe omukazi n'ogattamu kikwata ndiga oba onfunye bulungi n'ogattamu ne kakasattira n'obiyenga bulungi n'olweza nalo nga tolwerabidde omala obbiyenga n'ekimmanjo nakyo kigattemu obirenga obitekamu omubisi gw'enjuki obale ttayimu w'ogenda okugenda mu kaboozi k'ekyokulu nga mugenda okwesanyusa n'omwagalwawo osigeyo ogambe emmana yange njagala bagiyaayanire era bba wange oba omusajja agenda ogizina oba buli musajja agizina emusattize nga busattize nga buli kaseera alowooza yo kino kimmanjo njagala kibe nga kikubanja nga buli woyima obanja kuzina nze omusajja ajja kuwunga awungire mu mmana yo nga buli kimu mukazi wange nga alowooza bukyala bobokka. Muganda wange nno Kayayana awonya ekifuba. Awonya omutwe. Omutwe guba gukubobba osobola omuyenga n'obeera ng'omunaba mu mutwe. Era Kayayana emirandira gya Kayayana giwonya infections ezibeera mu musulo. Bw'obanga omusulo gwo gukusiiwa ng'era ofuna mu inchi ezingaofuka ne kapeyina okawulira osobola okunywa emirandira gya Kayayana. N'obeera ng'oggyawo ekigambo ky'okubeera ng'olumizibwa bw'infection bw'omusulo ne bubanga buvaawo
Kayayana muganda wange ayongeza spams ku musajja ayongeza spams obaka bread akakupa spams akatreating spams neze yongera nobera nga gamazima oyina spams nyingi ngera ugamazima wobera ngo zikuba mu ndomo ebange chupa ya pips jobo sano kudega ne kuwa munda mukazi nakabera nga gamazima asanyalala kuwa mukazi baba mukuba spams ezo ngo ina nyingi zine ngeri jozi mkuba mugama zimanasa nyalala nechimuongira okubeera nga ayanguwa okumala nkujugiza ntunde dagali ya manyige chisajja ntunde dagali ya mazige chara edagala elirongo yosa face obebi zige vyerusa ebiteleza face nenga tebiku yerusiza ebija mwembalabe nivina makula vyona ntunda edagala eligeza kabina neliteleza ebere elija kwa mugaba edagali okuwebwa eliyo kuganja supaloko bawanga abaligabaliga nnyo nalyo nditunda netubanga tumukwata nabelanga asobola tuuza nniya ye oba omukyala gwe nagutuuza nga gutuusizza munda mugwe wekka edagali okuwebwa erisika ebigaaga ntunda bedroom issues ezisinga obungi era kyesitakola nkugamba kikikola n'okukomyawo abagalwa tubakomyawo n'okufunira omwagalwa nazo tusobola okufunira omwagalwa nsange bakitende ku lugudo lw'entebe wensangebwa onkubira n'okola appointment kuba ebiseera ennaku zino nzungazunga nnyo so oba ntambulatambula nnyo kiba beta n'okubira n'okola appointment etwogerezaganya bw'oba olina kyoyagala okubuuza era osobola okunkubira n'ombuuza n'enkunyonnyola akumi atakumi na mpeera.